Wewawo njagala kubebaza mwebale nnyo mwebalire ddala basajja banga bali ku stage ya maya mayao ku 14 ku kiddo kya polisi mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gw'omukolo ogw'ettendo mwebalire ddala obutava ku programu ey'omunaala njagala kubebaza basajja banga bali maya bujjuvu n'ebitundu eby'enjawulo ebikola kyengera meya waffe Sir Matthias Walukaga Wewale nye wali ndala vya nabiyo tu sake ngali songo zitegede tunatandikirao na ye mbademba tegeza mbendaba dempu mula nti Hongo Kongo abasinga babuzabuziwa era bebuza nti Hongo Kongo gwanga oba kibuga Hongo Kongo kibuga na ye chibuga mutulu beria special administrative region Hongo Kongo abasinga bakiyita kibuga kya China tubeera mu kyamu wabula kibuga kya China ekina special administrative region ekina obwetwaze obwacho ngacho ntegerekese n'olwekyo besalirawo baina n'obukulembeze obwabwe baina ne parliament na buli kimu ogende Hongo Kongo tekikwetaagisa visa visa free ku Uganda Hongo Kongo erimu abantu obukadde musanvu mu emitwala ana atenga munnange ekitakwewuunyisa erimu amawanga ag'enjawulo si basosoze nnyo bwe tuva e Hongo Kongo tunuulira Jamaica Jamaica ogenda n'obeera Kenya tebakusaba visa wadde eggwanga lya kizinga liri ku Caribbean si kilomita ziringa 145 okuva wakati wa Jamaica ne Cuba kilomita 191 okuva ku Jamaica okutuuka ku kizinga ekya Hispaniola kino ekizinga kye kirimu amawanga okuli Haiti ne Dominican Republic kati awo ndowooza olaba Jamaica weri yesudde ge mazima naye erimu abantu obukadde bubiri mu emitwalo 8 n'eggwanga erya Kenya bw'ogamba nti yagala genda Kenya tewali ajja kusaba visa free bw'obanga olina passport ya Uganda eggwanga lino mulimanyi likwata kya 28 okubeeramu abantu abangi mu nsi yonna ate ng'okubaamu n'abantu abangi ku lukalu lwa Africa likwata kya 7 ekibuga kya Kenya ekikulu Nairobi ekibuga ekisinga obukadde era ekikwata ekyokubiri bakiyita Mombasa nga Kenya erimu abantu obukadde 47 mu emitwalo 6 era abantu bajumbidde nnyo okuva e Uganda ne bagende e Mombasa okudigidako n'okuwummuza ku birowoozo bw'okozesa Uganda Airlines okuva e Uganda paka Mombasa mubera ku dola nga 35 ke kakadde nga kamu emitwalo 3 return ticket enyonyi ekutwala n'ekuzza n'okuzza kamu kitundu wakati wa kamu ekitundu na kamu 3 wako ekutwala n'ekuzza n'olwekyo ndowooza olaba bwe tuvaawo tugenda ku South Africa eggwanga lino tulibuusa nnyo amaaso naye nga gye riri Lesotho abamu ne bayita Lesotho okusinziira buli omu bw'aba akyogedde liri mu nsozi eza Maroti lirimu abantu obukadde bubiri era ekibuga kyayo ekikulu ate nga kyekisinga obunene bakiyita Maseru ly'eggwanga erya Lesotho liri mu South Africa oba mu bukiikaddyo oba semazinga Africa bwe tuvaawo era tukyali mu South Africa tugende ku ggwanga erya Malawi lyemwayitanga Nyasaland bwera lirimanyiddwa nga Nyasaland liri mu South Africa lisalagana mawanga okuli Zambia lisalagane Tanzania lisalagane Mozambique ndoza ge mawanga awo kubanga Mozambique eno erigatta nnyo Mozambique erigatta mu buvanju bangirengera erigatta mu bukiikaddyo erigatta ne mu bukiikaddyo obw'obugwanjuba kati awo etwala eribiko ogutundu kunene ekibuga kya Malawi ekikulu ate nga kyekibuga ekisinga obunene bakiyita Lilong naye nga balina n'ebibuga ebirala okuli Blantyre balina ekibuga ekya Muzuzu kikwata kya 3 obunene mu ggwanga eryo balina ekibuga ekya Zomba ekyo kikwata kya 4 obunene naye nga tewerabira nti Zomba kyekyali ekibuga kya Malawi oba Nyasaland ekikadde ye yali capital city yabwe nga tebannakyusa okubanga ekibuga bakiteeka erilongwe ndowooza abaze basoma ebyafaayo bya South Africa ekyo mukimanyi bulungi bwe tuva ogende Malaysia visa free Malaysia eri mu Southeast Asia Malaysia visa free Malaysia erimu abantu obukadde 3 tuve ku Malaysia Mauritius wadenga kizinga erimu Indian Ocean naye eri visa free Mauritius erimu abantu akakadde kamu mu emitwalo 46 nayo eri visa free
Botuva ku Mauritius, tugende kugwanga atenga kazinga, aka Micronesia, eno sub-region ili mu Oceania, liko lebu obuzinga buli mu 12. Micronesia, liko lebu obuzinga buli mu 12 mu Pacific Ocean. Na yewo bango ina passport ya Uganda ngofunye bwogenda yokuwa okulambula. Tewali ajja kugamba nti atewo white ned. Bwetuva waliwo egwanga neyengera buzinga oba kazinga eria Montserrati. Eria simanyo ba mwali muli uliddeko. Edo nalio ku Uganda munengo ina passport iyo. Tewali ajja kukonko. Nalili mu Caribbean yao. Lili kilomita obwanvu bwalyo muno. Lengthi yalyo kilomita 16 kilomita 16 siku ekuvanga e Kampala paka Nsanji ate wano mu bugazi lili kilomita 11 kilomita 11 siku ekuvanga e Kampala ne kiyengera obono bwo bunene bwalyo bwo bunene bwalyo era bugenda tolowoza nti ogenda kweta ayanyo ekibuga kyayo ekinene bakiita Breads Nenga lirimu abantu obukadde sorry lirimu abantu 16 baliita Montserrat osobola dinonyerezako obosobola okuddamu n'owuliriza program eno nonyonyoka nebo tukomawo wano Mozambique wano mu Southeast Africa esalagane Indian Ocean Tanzania Malawi Zambia Zimbabwe Eswatini ne South Africa yini ne Mozambique eri visa free Ewe nayo eri visa free mu abantu obukadde buli asatu mu buna ekibuga kya Mozambique ekikulu bakiyita Maputo naye Mozambique baina Mozambique channel ye baawula n'amawanga okuli Comoros eggwanga lya Mayotte ne Madagascar bw'oyita ku mugo ku channel ya Mozambique channel kitegeeza obusala busazi ogenda mawanga ago genkutegeezeza tugende ku ggwanga lya Niuel Lino gwanga atenga kizinga mu South Pacific Ocean. Mulimu abantu 16 mu 89. Ekibuga ekikulu bakiyita Arofi. Abantu 16 mu 89 naye nga beetwala era litwalibwa ng'eggwanga. Bw'obanga oli muna Uganda era ng'olina visa ya Uganda ng'oyagala okugendako mu ggwanga lya Philippines ziyambala. Lino gwanga naye nga liri mu Pacific Ocean lirimu oluzinga. Era liyina ebizinga 76 mwana mukimu. Philippines erina ebizinga 76 mwana mukimu. Esalagana n'amawanga, esalagana sorry ne China si, esalagana ne Philippines si, esalagana ne Kelebesi, esalagana ne Taiwan, esalagana ne Japan, esalagana ne Palau, esalagana ne Indonesia, esalagana ne Malaysia, esalagana ne Vietnam. Esalagana ne China. China iri mu northwest ya wet. Lwaki nkuwa n'amawanga bwe gasalagana nti kikugula obwongo eri side kyawo. Eggwanga lino lya Philippines likwata kifo kya 12 okubamu abantu abangi. Ekibuga kya Philippines bakiyita Manila. Era waliwo filimu gye twalabanga ennyo ewabu Kenya bukoma nsimbi. Nga bajiita Killer from Manila. Eyo yampomera nnyo. Kibuga kya Philippines ekikulu. Naye ekibuga ekisinga okubamu abantu abangi bayita ku Zone City. Philippines erimu abantu obukadde 19. Amawanga amalala mangi naye nagaye nti njagalanga kuwe gonna agali visa free. Eggwanga erya Rwanda. Ekibuga kigali visa free. Bwokera ku makyanga ofuluma Uganda ogenda Rwanda walejja kukuba ku nsolo boto. Okujja ku ng'olina emisango gyo. Obadde okimanyi nti Singapore eri visa free. Singapore ng'eggwanga atengera n'ekibuga bakiyita Singapore liri mu Southeast Asia. Lirimu abantu obukadde 5,600 liri visa free. Osobolokera ku makya bufuna ennyonyi okutwalayo butere. Tewali ajja kugamba nti wowai. Bwe tuva ku Singapore naye munaalyetaaga kale ne South Sudan yennyini. Eri visa free. South Sudan yeyawe salagana Ethiopia, salagana Sudan, Central African Republic yeyawe, Democratic Republic of Congo yeyawe, of course ne Uganda mukimanyiwe tusalagana ne gwanga lya Kenya. South Sudan erimu abantu obukadde 11 n'abagwamu, era ekibuga ekikulu atenga kye kisinga obunene bakiyita Juba. Bwe tuva ku South Sudan tugende ku St. Kitts and Nevis.
Ekibuga kino ekya St. Kitts and Nevis kikolebwa ebizinga bibiri. Gwanga likolebwa ebizinga bibiri. Gwanga neyenga ate bizinga. Ekifuule ery'enjawulo era ebizinga bibiri kuliko St. Kitts n'ekizinga ekya Nevis. Bwe baabigatta ne balituma St. Kitts and Nevis. Bino byombi biri mu West Indies ku bizinga ebya Leeward Islands. Egwanga nga lyo oba etwale nga lyo likolebwa square kilometers 261. Egwanga erya St. Kitts and Nevis mwali muli buliddeko abaze bagoberera ebyafaayo lirimu abantu emitwalo etaano lyeryo. Tuyina n'egwanga erya St. Vincent and Grenadines era nalyo gwanga naye ng'ate kizinga mu buvanjuba obwa Caribbean. St. Vincent and Grenadines lirimu abantu emitwalo 11 mu 87 mu 2. Eryo nalyo gwanga ku lwalyo. Tugende ne Tanzania nayo eri visa free country ku gwanga erya Uganda n'abantu abava mu gwanga erya Uganda. Tanzania ngayo ogiraba bwogera ku makyango oyagala genda Zanzibar, oyagala genda Tanzania, oba kibuga Dodoma, oba Dar es Salaam, olinnya bulinnya. Tanzania esalagane Kenya, esalagane Indian Ocean, esalagane Mozambique, esalagane Malawi, esalagane Zambia, esalagane Rwanda, esalagana ne Burundi, ne Democratic Republic of Congo. DR Congo eri wano mu bugwanjuba bwayo. Kati ye Tanzania ngaliyo egwanga lirimu abantu obukadde 6 mu 2. Era bwe mbaseera bidde mu East Africa ly'eggwanga ndoze litusinga abantu abangi bwe mbaseera bidde Tanzania. Mu mawanga amalala agali visa free ly'eggwanga erya Gambia. Gambia eri mu West Africa, okawanga kati ndiyake ekasaka singa obutono okusema zinga Africa. Gambia ly'eggwanga erisinga obutono okusema zinga Africa, lisalagana ne Senegal kwoteka ne Atlantic Ocean. Gambia erimu abantu obukadde 226. Ekibuga kya Gambia ekikulu bakiyita Banjul liina ebibuga okuli Serekunda osobola okuyitira yoko n'ekibuga ekya Brikam. Bino ebibuga bye biddirira Banjul obunene. Naye bw'oba ng'ova Uganda ng'ogenda Gambia visa free, tewali akusaba visa. Bwe tuva ku Gambia mwali muwuliddeko eggwanga lye bayita Vanuatu. Gwanga naye nga kazinga akali mu Melanesia mu South Pacific Ocean. Vanuatu erimu abantu emitwalo 34 nayo eri visa free. Eggwanga erya Zambia, Zambia esalagane DR Congo, esalagane Tanzania, esalagana njira bakao Malawi kweri, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia ne Angola. Bwega salagana ne Zambia gegaje turudde. Zambia erimu abantu obukadde 20. Ekibuga kya Zambia ekikulu bakiyita Lusaka. Bwove Uganda ng'ogenda Zambia ng'olina passport ya Uganda, Zambia visa free. Era nga bwe kirine ku ggwanga erya Zimbabwe mu South Africa. Zimbabwe eri wakati wa Zambezi River ne Limpopo River au mu South Africa. Esalagana mango okuli Botswana, eggwanga erya Zambia nalyo liriawo, Mozambique naye bwe gasalagana. Naye bw'oba ng'oyagala genda ku Zimbabwe ku nsonga yonna ng'olina passport ya Uganda ng'ekyali valid emyezi 6 maaso, olinnya bulinnya n'ogenda. Ekibuga ekikulu ekya Zambia mukimanyi halale, naye ng'ekibuga ekikwata ekyokubiri mu ggwanga erya Zambia bakiyita Bulawayo. Zambia ngayo Zimbabwe ngayo erimu abantu obukadde 15. Zimbabwe si Zambia, geriranye bweriranye. Naye ne Zambia nayo eri visa free. Ne wano wenyini Eswatini. Ne Eswatini yenyini jitwaitanga Swaziland era mu South Africa. Na ye eri visa free. Usubulu genda ke Eswatini tiwale jakusaba visa. Eswatini oba jitwaitanga Swaziland yerimu abantu akadde kamwe mitwala 2. Nayo eri visa free. Kakati akadde kankute. Naye wali wa amawanga nga tegali visa free naye nga gali visa on arrival. Ogena ne passport yo ne bakoniramu wali visa ng'otuusewo. Mawanga kyago kyenkana nago gabanga agakukkiriza okuyingira. Tomala kusaba visa ojifunira wali ku kisaawo ba ku nsalo. Bangladesh visa on arrival. Bolivia ojifunira wali. Cambodia ojifunira wali.
Cabo Verde ojifunira wali, Comoros ojifunira wali, Ethiopia visa ojifunira wali, Guinea-Bissau ojifunira wali, Egwange lya Irani visa ojifunira wali, Kiribati visa ojifunira wali, Leos visa ojifunira wali, Egwange lya Macau visa on arrive, Madagascar, Maldives, Mauritania, Namibia, Nepal, Nicaragua, Palau, Senegal, Seychelles, Sierra Leone, Somalia, Saint Lucia, Timor-Leste, Togo, Netuvalu, nga wengamenye agogo na gali ku visa on arrival. Olinya bulinya n'ogenda wali ne passport ye ya Uganda, kasteba nga Republic of Uganda, bakubira mbukubizi noyingira. Muganda wangi. Akadika katugende mumawulira Ageesigika. Akura mbwani kana mugira ngenda kusubwa nyo. Neba nafe wetuze tukwala programu yomu nala. Abalaiba programu yomu nala. Ngenda kubasubwa nyo. Na yenzi kilizanti. Aha. Ewakule nume te wakule. Mugana angagendo tulam. Aja tukwa lido mulimomuru. Jikamba agarize birunji birumu. Kama abakume. Aba we birunji. Kamba agarize birunji ebyerere. Nange munji agarize birunji. Ebyerere. Nze Sentongo Frederick Lugonvu. Timu omunala mu Uganda ne wabweru wa Uganda ye program ya fe mubere bulunji mwera.